kubanja gala mbanyo yore nga sidaba wa information mutegere. Nisaba no buombe fu owe chitaro. Member parliament, achikiria mkono municipality, omchara beti nambooze machirike. Olude mbio ufuzo gana miaka asatu, ngolimu parliament yomu. Erango ogambali kuludo oluvuganya. Mama nkusaba n'obuwombeefu nkusaba mu ekitiibwa. Kibi nnyo okubanga wafunye obuvune. Njagala tusettinge precedence. Okwewala okwekuba goolo. Batusettingire ssente zino n'ekikuntu kya nambooze bakitusettingire ne batukasukira omupiira. Golooza lwaki Anita Among ne gavumenti basazeo bagenti bakutwale kunaayira bakujjanjabe. Lwaki? Sooka ng'oli ku kitanda nkimanyi vidiyo nogira bajja kikusabiramu. Batu sindi kido mpila kwa sende mpili wabuteka wawo kututagaza. Katina badilo mpila kwa mwenye ni wagamba tugenda kutu wadawele kujanjaba. Chino chitu la zawa. Nambooze ngenda kusaba mama osigare mu Uganda wa kujanjaba. Wachi tufuna basawo kuve Kenya. Ba physician bajiba kujanjaba ni Uganda. Ensonge lietia. Mpila kwa sende tucha Uganda go. Bwogeza nori nye nyonyi nogeda mwa Ameriko wa India wa kujanjaba. Katikane tili. Mama tugenda kuba twekubye goro sema goro wa goro sema zinanga twe yamanda mu mbugo. Reason being mutabani wa Museveni eyagenda mu America ngatute mukazi wo kujanjaba kibule abantu bekala kasa mu America naddukayo nakatadanganya omugenzi yakobolanya ne tujja ku internet tukube nduru ngatuwa kanya okugenda ku mu America speaker parliament ejava mwali naba kati na mchana nambooze boli nye nyonyi nogela mu America sawa zinoba India kala katuweddeko te tulina ngereje tugenda kwe defending akubulira public nti twaine echenja olwo wakati wa Museveni na boluddo lugati muvuganya this is my assumption tuzunga no mpira gwensimbi ogwa milioni ana nambooze woli nyire nyonyi nogena mu America oba India kitegeza okulekana konna kwe twakola worldwide demonstration Museveni abantu wangu de oyo Museveni bwati wazanya byobufuzije zigi zaga watu wabizanya bo watu ina mtoto sobola kitegeera nambooze nkusaba lwaki tuleteba professions okuve Nairobi bakujjajabire Uganda wabula wogenda mu America oba India ogenda kuba ekibiina kya national platform kisse ogenda kuba opposition ogisse nga ne public egamba betuba ne tulooza nabo batuluwanzira ate nabo kati batandise batu wala bweru Museveni aba wangu de 100% aba wangu mbata mu kino kimugere gamba government into government yekola esobye kutwala bakobo baye bweru oba tolina ogenda kyogerera ko set the precedence nkusaba n'obuwombe fu mama nambooze togeza n'okkiriza okulinnyonyi sina wa information mbadde nga mpulira nga ndaba Museveni knows all the weaknesses of all politicians in Uganda and let's Robert Chagulanyi sentamu and we some people who are still on track but the moment you mess up and you agree to be taken abroad public gira gamba ah wa inna lillahi wa juuna chiwedde temukyali kimutugamba Chino teri ya chigambie, zeni chigambie, openly. Teri ya gena chigamba, zeni chigambie. Oba tuina chino gena, tuina chino gamba public. Museveni ya seti nze mipira ye, ogwa milio niyanga gukuteyo. Nogwa nambooze agusindi zima mutuare abroad for further medication. Kitegeza oulanya, tuare kanabwerere. Ila na wakulembezi wa fubayo gira. Nechagwe nyo mwomu kubi mpira kubayo mwomu kubagamba no. Wakulembezi wa inakujanja wa watu inakuzima balo wali. Nechagwe nyo mwomu kubi mpira. Bwango li mwomu kulembezi wa National Unit Platform. Ila nguye galuba chagula njisenda please. Ogo mpira kule. Tufunewa professionals wajewa kujanja le makago oja kuona. But the moment you board and you go in Air America or India. Kati video tandise.
assumptions with. Ngenze maso.